Omwana ye Musinguzi Miracle. Olunaku lwali lwa Sande, tuva ku chachi. Olunaku lwe yayokebwa, twali tuva ku chachi. Nga tuva kusaba, ne tukomawo ewaka. Bulungi nnyo, saawa zaali 12 n'ekitundu. Tuba tukomawo ewaka n'esanga omukyala ng'akutte, ng'ava kugula amafuta ku kyero, ng'akutte amafuta nga gali mu kacupa, n'atuyitako n'atuleka emabega. Nali mpeesa bracing nga Miracle mukutte mukono. Ne tukomawo ewaka, yenna Nnaalongo Rahumah Namubiru. Ne tutuuka ewaka, bwe twatuuka ewaka, ne nzigulawo ennyumba, ne mpa abaana chai. Kati nali ngenda kukuma sigiri, ne nkebera mu bintu bye ndese nga temuliimu butto. Ne ngamba Miracle atuule anywe chai, nga bracing yali mu kunywa, akume bracing ngende ndete butto ku kadaala ak'okumpi wali ewa ssenga. Mba nfuluma, ne Miracle n'ajja n'atuuka wano ku mulyango, ne mugamba addayo okole ki, okuume bracing. N'aŋŋamba, maama ggalawo, tuleke ng'otuggaliddeyo mu nnyumba. Ne mugamba asigenda kuggalawo kuba nkomawa, nkomawa n'eno kumpi. Mba nfuluma ntuuka ku mulyango gw'ekikomera nga ne Miracle atuuse. Ne mugamba, Miracle nkugambye ddayo. Miracle n'aŋŋamba, maama leka nkukuumire wano eno nga wenkuuma n'ani ne bracing. Namuleka ayimiridde wano ku mulyango gw'ekikomera. Ne nziruka, mba nziruka ne nnengera omuntu nga nningiza, ne mpita Miracle nga tayitaba, ne ntambula ne nneeyongerayo. Mba nneeyongerayo ne nsanga omukyala mu kkubo, ne mmubuuzaako, era ne nsigala nga ntambula, ne ntuuka kadaala, niŋŋamba omukyala wa kadaala mpa butto, abaana bange, omwana wange omu mmulese wabweru, omulala mmulese mu nnyumba ng'anywa chai. Omukyala gwe njogerako wa kadaala, simanyi mannya ge, naye ffe twamukazaako ssenga. Ne mugamba mpa butto, omwana wange, abaana bange mbaleseeyo bokka. Mba ntambula nkomawo nga nnengera ekintu ekyaka, ng'omuliro mungi nga gwaka, nga te nnengerawo n'omuntu omulala ali ku muliro awo. Ne ntuuka ne mbuuza ate oyo. Naŋŋamba, olowooza ono si ye mwana wo? Ng'omwana ayaka yenna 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 yenna, bamuggyako omuliro ng'abantu bakuŋŋanye ng'omwana ayaka. Kati nze we nalengera omukulu ng'ayaka bw'atyo, nali mmanyi ennyumba yeekoze eki, yeekutte. Natambula, nadduka buddusi nga nkuba enduulu nga mmanyi ennyumba ekutte omuliro, kubanga ono yali mukulu ye ng'asobola okwetaasa, naye ng'ate omuto yali ayavula bwavuzi. Ngenda otuuka mu nnyumba, nga mu nnyumba temuliimu kikutte, nga buli kimu wenna kirese we kiri, kateni tekutte, buli kimu nga kiriwo nga wekikoze eki we kiri. Ne nkwata omwana omuto ne mmuggya, ngenda otuuka kwono nga bamututtewo, nga bamututte mu ddwaliro. Tutuuka mu ddwaliro, nga mbuuza omwana, nga mmubuuza Miracle obadde ki, tibanjokeza kubanga ye we yaddukanga yawozanga kimu, munyambe mukole ki, mutaase bracing. Bracing ye muto, ng'agamba banjokeza. Namubuuza obadde ki, ani akwokyeza? Nti Nnaalongo yanjukoze ki, yanjokeza. Essaawa ezo ekiro natambulirawo omwana, namuleka mu ddwaliro, ne ngenda ku poliisi gaaza ne ndipootinga.
nebampa akabaluwa akakwata omukyala nenjija nako muddwaliro nembeera nako kati kumakya omwana wange ng'ali mu mbeera mbi nga ne mukalwaliro wetwasookera batugamba tusindika kiruddu ne mukuddwaliro nga ne mikwano gyange nenengera aba LC nga bangi oba baali basuze bakuuma nenzikirira nembagamba nembalaga akabaluwa nembagamba nabaloperako wano ensonga ezimu ez'okuwa abaana bange obutwa ng'omukyala yayomba ku nsonga ze simanyi nali nyina omuwala gwenjogera naye bamwita saara nemugamba saara omukyala neyiba wange akeera ku makya nanvuma nankererako naye simanyi ensonga we ziva kati awo nendaba owa erosi omu gwe bayita fadi nemuloopera nemugamba njagala omukyala naalo nga mbulire ki ekimukolaki ekimumpala nnyo okutuuka ku eyo ensonga yonna ey'okugamba nti agenda kuwaaki abaana bange obutwa nakomawo wano mbanyanika engoye omukyala n'atandika okuyomba bukati bobadde obaloopera bakole ki n'ayomba nnyo n'anvuma biki era mwambala bisiimuula biki nendoopa ku LC bandi abo aba LC nga batuuse aba LC we baatuuka nga bagamba mwanditudde nemuteesa kubanga oli mukyala mukulu ebintu ebinaagenda mu bantu abangi ajja kukola ki ajja kuswala ensonga ne bafadi ne bazivuvunganya nezikola ki nezikoma awo kati lwe nagenda n'oyo omwami fadi yaliko nga bangi aba LC nga ne kyamaani waali ba difensi baani bonna nembagamba naloopa ensonga z'okuwa abaana bange obutwa ng'omukyala ayombye n'agamba okuwa abaana bange obutwa eyo nsonga nnene nnyo temwafaayo mwaweza omukyala agenda kuswala kati omwana wange agamba nti omukyala ye yakoze eki ye yamwokeza oyo fadi ne yeekaza n'agamba kaluwa akalaluwa kewajje ku poliisi nenkamuwa n'akakola ki ne bajje n'okukwata omukyala naye we yali akwata omukyala bwe yali akwata omukyala nga amutwala ku poliisi yamugamba mbu teweeraliikirira tugenda kukuggyayo mu bwangu ddala omukyala n'agenda ku poliisi kwolwo olunaku lwennyininnyini lwe bamutwala ku poliisi naffe lwe twakola ki naffe lwe baatusindika ekiruddu ne tugenda ekiruddu twamanyi naku nnya ne tuwulira nti omukyala ateereddwa ali wabweru ne mbuuza ensonga eyali emuteesezza abali oku poliisi mbadde nsaba ab'amateeka afande nakalema oveeyo maamu nnyambe kubanga nsuubira nti omukyala ku poliisi okuteebwa abapoliisi balina akasente ke baabawaayo n'aba LC okweyimirira ki omukyala balina sente ze baakola ki ze baabawaayo mbadde nsaba oveeyo maama mukyala nakalema onnyambe oyingire mu nsonga zange kubanga ku LC natuuka tesaayambibwa ku poliisi ntuuse siyambiddwa mbadde nsaba oveeyo oyingire mu nsonga saawa zino eno tubula ne kyetulya ate ng'omwana akyetaaga obujjanjabi buno nze kyensaba ekisooka kyensaba nsaba ku buyambi bwammwe bannaaye abandaba n'abampuliriza nsaba ku buyambi bwammwe balaajanira mu mpeko nsonga zino nze kantandikire okuva bwe kyatandikira nali wabweru awo nali ku ssimu maama w'omwana n'akomawo n'abaana nali nnyina obunyeebwa bwe ndya mu ngalo ne nkwata obunyeebwa ne mpaako n'omulenzi gwe bagamba gwe baayokya ne bampitako mba nno akatuuka mu nnyumba nfuse caayi nga n'ekikopo tekinnaba kuggwamu ngenda owulira emirango egiyitawo bannanga emunyambe emuntaasa nfa ne ndowooza oba omwana waliwo gwe bakuba saamanya naŋŋamba yi eddoboozi nga lyeyongedde tebatubbako omwana nzigulawo oluggi mu kugulawo oluggi ndaba omwana ayitawo atuntumuka omuliro we gumuvaako ogukola ki nziruka mba nziruka bwe nti alina omukyala gwe yagwakawo mu ngalo maama merisa amuyamba maama w'omwana ajja ng'omwana bali mumukola ki bali mumutaasa kati mumutaasa abuuza maama w'omwana ate oyo omwana ki nga bamugamba nno si yewuwo ono maama w'omwana abuuza ye mwana kyoyo ayidde bamugamba nno si yewuwo agwa wansi agamba bannaye muntaasa omwana wange omuto akoze ki gyali ayidde tumanye ennyumba ekoze ki ennyumba ekutta omuliro nagamba kasita wali wamutaasa nagamba sisobola bino byeŋŋanga bwomu nakuba nduulu ne mpitaawo nga nkuba enduulu bannaye mututaase manye ennyumba ekoze ki ennyumba eyidde kati mu kukuba enduulu baneyiba bajja na migo bamanyi ki mubbi
tugenda otuka mbagabane omwana w'omukazi ajja okutuka mu nyumba nga kandi weri ku meeza eyimiridde ng'omwana omuto ali mu mulyango akoze eki akutte ekikopo kya chai ono nanyini mwana ali aze wange gula buto nangamba omwana wange mulekedde kando naye yangu asenga ompe kabuto nkole ki abaana mbaleseeyo ne kando nze nagula nali ku bipapula byange byaŋŋaana ogula nga nze n'edduga lyanga kasasiro abe yakakkiriranga banange bangamba maama Miracle ayidde kwenza oyasama kiggwe omwana ayidde biki ntya nti maama Miracle oli ateme mina omwana ayidde ne mugamba Miracle yakasimira nti tanatuuka ne wali mu kakoona naŋŋamba wuuyo ajja akaaba kaakati omwana ali mu mbeera mbi teyeeyagaza omwana yajja kuva eri ewaabwe okuntuukako eno ng'ajja alaajana munnyambe bannange munnyambe Sikugamba ninja kumbulya ekyaliwo kyebakwogerako nti omwana ono guwa mwokya wagula amafuta omusazaako akabiriti n'omuyiira amafuta kuki kyosyogerako nga gwe neyiba nze omwana simwokyangako nigwe ki kyowulya ku mwana ono kugamba nti bamwokyoza ki kyamwokya omwana kando yeyamwokya mu nyumba yaabwe era abasirikale bajja kando bagisangayo ekyateesa ku poliisi fayiro teriiko bajulizi bwe baba be bali bajje naye omwana ye wamulako ngeri gyeyajjamuko nga gwe neyiba agamba nti ate mwagaza eki naye iye agamba nti omwana omukwaka omuliro gwegamba bamulengerako ko ng'agenda naye yakwyitakoko omwana ng'agenda akaaba nkugambye wano omwana mukumpitako saamulaba wabulawe olw'okuba nasigala mpulira eddoboozi naye nga suula oyo nti noba nga bonoga nti oba amukubye asanze ayo nakyo basigadde ayumba omwana n'akola ki nagenda wano saamulaba neezira wali ku toyi yange ne mmulengera kubanga bw'oyimirira awo eriyo olengera mu kkubo n'amaloboozi oba ogawulira omwana gye namulengerera ng'ayaka omuliro n'abaali wali ne bagamba nti ha wabula eddalu ly'abaana laba omwana bwazanyise omuliro sanga mekoolo sirabika zaalinga mu saawa bbiri naye nga gw'osuubiza ki ekyamwokya omwana omwana yagiira mu nnyumba yaabwe kando ne baloka bawoza nti nze namwokya era oli musiru oli musiru ate era kwogwa omusango gulina okuvaayo obwenkanya walina okulaga obwenkanya ku mwana oyo yeetaaga obwenkanya nga ye kuba kati ebiseera bye ali awo tetumanyi oba anaaterera oba taterere tetumanyi oba yakosebwa munda oba teyakosebwa munda tetumanyi oba anaasigala mu mbeera ze nga bwe yali so twetaaga obwenkanya kati ogwo omusango gwetaaga obwenkanya kuba kati gwayitawo gwava mu busango obutono obw'okuba nga mulinamu obukuubagano ne gugenda mu bwa butemu